abassebo ne bannyabo akabidde mu babe ng'alabye bamuwa ate abalugera balutuusa nti kyotolabanga oba kyotomanyi matooke magoye tosobola kugamanya muwendo. Bannange omunnyo mulungi naye ate ekisula mu nju kyekisinga. Mwebala okunkonera kubanga ebigenge bikonera ngalo. Mukakasizza nti embaga ennyangu n'owettimpa aleeta ate ekirobeza empina gabeera mazina ga mudondo. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere ntuuse n'ekibuuzo mu kanyomero kaffe kano ka Sekabuuliza. Sekabuuliza babeera bambuuza ekibuuzo n'enkyanukula kasita kibeera nga kyekuusa ku nsonga ya lulimi Luganda ebyafaayo obuwangwa n'ennono ebyaffe eby'Abaganda. Era ekibuuzo kyembakanye nakyo olwaleero kye kino. Ono agamba yenze Sennabulya Kintu Simoni nsinziira mu bizinga by'Ekkoome mu Kyaggwe. Abuuza agamba nti mukulu Kanoonya nakula ndaba nga abasirikale bwe bajja okukwata ewaffe omusolo Ekkoome baasibanga abantu emiguwa ng'emikono giri mabega, naye bwe babeeranga babayisa ku nnyanja okubatwala ku ssaza Emukono baabasumululanga emikono. Ennyanja bagiyitangako nga si basibe, bwe batuuka emitala ate ne baddamu ne babasiba. Kati ono abuuza ekibuuzo kye kiri nti ku nnyanja tekuyitako musibe asibiddwa mikono mu buwangwa bw'Abaganda? Ekibuuzo ky'obuuziza kirungi. Mu buwangwa bw'Abaganda omusibe bwe babeera bamusaza ennyanja tebaamusibanga, baamusumululanga, wabula bwe baatuukanga emitala nga baddamu bamusiba. Lwaki? Mu buwangwa bw'Abaganda omusibe tayita ku nnyanja nga musibe mikono olw'ensonga nti senga eryato ligwa mu nnyanja naye asobola okuwuga okutaasa obulamu. Ate era kyabanga kibi nnyo omusibe eryato okubeera ng'oba liyiyeemu abantu nga bamusibye emikono, kitegeeza omuzimu gwe gujja kubaloosa, gujja kujja mukambwe nga nagwo baagusiba. Ekyo ndowooza mukitegedde. Ennyanja tekuyitwako musibe empingu, ate era nga tekuyitwako musibe mikono oba nga beeyambisiza emiguwa. Bamala musumulula ne baddamu ne bamusiba ng'eryato ligobye. Eyo ensonga ngikuwadde. Ndisigalawo nga nze omusomesa w'ekyasa ku mutimbagano nantawunyikamu ku nsonga z'okunoonyereza ku lulimi Oluganda ebyafaayo obuwangwa n'ennono. Bannange mbitadde era tujja kuddamu tugane.